Atumutugo amasasi geba kubye JAJJA ICHULI omukulu peng amaziga gamuyisemu oluvanyuma lw'okubanga yeyamuleeta ku social media mwewulirireko. Omulambo bwange bamulambuza ne bwedidde Uganda era abasajja balinzita yobugamba yisema kakisa bakyakutambuliza mulasita wabakubanga oyogera ku bufuzi n'ogera ku pakisita olaba kutta bannaabwe yisema waleeta kuliriza ne bazitidde omusajja omusajja kwenaleeta bizibu izima nnumi olw'ensonga nasanga omusajja ensi yamukuba ne muyigiza kamera ne mugamba kino izima yazeemu okunkubira simu wano ngambuza ku byayimbulako emukasa nagamba rasita nabigudiyo yayimbulako emukasa naye tewanjogeddeko bulungi nekugamba isima ebintu byenjogedde bibadde public information wagamba bulaaya yakuloma nze njogedde ebintu nabyo byagera ku macyani oyogeranga ggwe negamba isima bahaba kituufu bakwano baffe nebagamba nogamba nti bakwano baffe nigamba tubakoli basobola tubeererawo tuyirawo mubiri nti egamba isima eyagulira drone meja obe siga otya driver gwolina si yeyakukuwa bakuwa driver akuvuga sigwa mwefunira nengamba isima babikola bright white bakuletera abasajja abamukuma nga balina bupeesa obuli kodinga nengasiba negamba isima eisima nakulira nigamba isima nze obulamu bwange nabuziika nja kufiira eno siinda uganda ali ziika nja kujja nzitira eno wewawo nalekera okufuma gavumenti nenigamba isima omusajjuko oliko mubi nnyo nnyonnyo ddala abasajja tosobola mubakolera ne batakutta gavumenti enzitidde isima isima namusanga obulamu bwange okubawo nemuleetera kamera kinnumye nizisima ze namu exposinga namusanga ensi yamukuba alina amabanja gaalina wano nga tibintu byesitabyagala naye tambula neyisima naye mbeera neyisima naye toba neyisima era isima abaddaŋŋamba ekyabulogeza association kino ekibaddewo kyakisita noonya ssente kuzimba bulamu bampeereza ekifaananyi kya isima naye nga saabisuubira nti isima bajja kumuzitira bannange mbabuulira abaana aboogera ku politics.